Wamude Bane Sulaiman Chidandala. Namwe mwena abali wano mukulembedde gye. Sikyalina kubuusabuusa n'omulundi n'ogumu. Nti nga tulina Kawempe Division. Kawempe y'amambuka n'eyamaserenge. Ng'emaze okwekolamu command structure. Ng'emaze n'okukkiriza okujja okusaba okugamba nti ffe tuli ba commanders wabula mumuyoleeko be mulabye. Okulaba ani anaatuyisa wano siina kubuusabuusa nti olutalo olwo naddala olw'ekibuga Kampala nga ye community esookerwako n'olwa Buganda nga ye community eddirirwa n'olwa Busoga n'emiriraano tugenda kululinnya ku mpeete myezi omwami Robert Kyagulanyi Ssentamu yeesiimye tubadde tulwana olutalo luno okumala emyaka kumpi 30 tubadde tetunnafuna maanyi bacommanders okwewaayo kw'abantu betuyita ba people okufaanaganako nga kwe tulina olwaleero era ekyo tumaze okweraga bulungi nti ba people nga bamaze okweyungulamu ne command structure ba people nga bamaze okweyunguramu ne command structure tujja kusalako tugenda kulemesa embeera ya jabi paka lwana asalawo yennyini nnyo okugamba nti nziruse oba okuteesa n'aba nkakasa bulungi nti omulimu guno ogw'olwaleero mwenna mwakkirizanga fomu bwegamba okusooka olutalo luno pengaaba akakiiko akateekateeka nga kukwanaganya ebyokulonda n'okulondesa n'okulondebwa aka people power era nga egavumenti egenda okuddako myezi mitono twamaze dda okukakasa abantu procedure yaffe nga bweri mwabeeka wempe gye mutandiseeko olwaleero n'abalala bangi okusookera ddala bw'obanga oyagala okubeera komanda wansi wa komanda in chief w'eggye lya Kyagulanyi w'eggye lyaba people ate eryo eggye erigenda okusikiriza abasirikale abali mu magye ga gavumenti mu poliisi n'ebitongole ebirala okumanya nti security yaabyo eri only guarantee nga bakkiriza ebyaba people nga kati bwendaba abamu bwe batandise okukola ne international community ekkiririze nti ba people basazeewo n'abaana baabwe abali mu magye ne poliisi ab'e Uganda basazeewo tulina kuwagira ba people ntegeeza ba Trump n'abalala mukoze bulungi okujjuza fomu eriwa process eri bweti electoral commission eina okusunsula nsaba muwulirize bulungi okusunsula kugenda mu mitendera etaano era ate mwe mwesiimye mulina ne komishona mulamba tulwakampulira ng'aviira ddala muki Kawempe okusooka gw'osooka okusalawo kwagenda okukiikirira position gy'olowoozezaako gwe olupapula lw'ojjuza olwaleero lukwawudde mu balala njagala muwulize bulungi fe ng'akakiiko twakola ng'okususula kujja kgenda mu mitendera etaano gwoso omutendera ogusooka gwe komanda okomanda gw'osooka okusalawo oba onoowereza ba people mu kifo ky'onookola ki oyo yenna atawandiise fomu eno tojjanga ongamba nti temwansunsulamu kubanga siteegi esooka akakiiko akasooka okusunsula ye gwe siteegi eyokubiri yeggwe ne banno omu oba ababiri oba ekumi oba ana agasazeewo okugamba nti twandyagadde okuweereza mu kifo ekyo ekyo tukiyita agreeing mulya okukaanya ate n'okukola enkola eya give and what and take
no kuseseetuka bwe muba babiri tubasaba tugenda kubasaba nga commission ku stage eyokubi abantu abo tebawuliriza bulungi lwaki tugenda kubasaba ku stage eyokubi mwe abazza ababi Serunjoji ayagala kwa mmeya owedde addeyo aweereza naye kati ng'akomandinga ekisinde kyaki bipopa ku lw'ebibiina byonna ebiri mu ntabagano eno n'abantu abatalina bibiina DP FDC ANT JEMA NRM abakkiriza okutambula ne ssaabakongozi b'emmanga kati kanyuunyuuzi n'abantu abatalina kibiina n'abavubuka abatandika obutandisa ebyaki ebyobufuzi mwami Serunjoji alese fomu ng'agamba njagala nkulembere jje lyaba people nga mvuganya ku kifo kyaki kya division nga nze komanda wa komanda wa people power sebo tukwebaza webale nnyo webalire ddala naye ate n'oyo omulala ajeye olupapula luno ne expressing interest okubeera okusavinga nga ye ku stage eyokusitepu eyokubiri tugenda kubasaba mwe mutwawulizeewo gadi Serunjoji owedde embaala bikansinzeeko ngera bwatira okusinga alabika akoze eki ansinzeeko naye bw'aba ansinzeeko kanseeseetuke ng'obudde bukyali nga byabakama tannaba kutuggalirayo kubanga ate byabakama mu kiseera kino nga tunatwala gavumenti yakyalina obuki ekiseera ekitaddeko akampulira jjo kubanga yalina obuyinza era mmanyi kumwagala mangu nnyo okumutwala ne mwami keeya ne mukyala wa lukamba naye mu kiseera kino nga byabakama kyalina role to play nga bwe tubatwalaganya ayinza okusibirayo tebatwagala ku kiseepu eyokubi mwababi oba abasatu oba amakumi ana oba abiri agasabye mutuyambe mukaaye wabeewo okuseseetuka redeploying our troops tube nga tulina spaini emu eya command eva ku Kyagulanyi bwejekawembe negenda ku road ku meya negenda kuba emu nga tulina omuntu ki omuntu omu ne bakansala bwe siteepu eyokusatu ogambye siteepu esooka gwe weesunsula siteepu eyokubiri ne banno bwe musabye siteepu eyokusatu ali tulowooza tuyinza n'okukomaawo ne tuba nga tufunye omuntu ki omu naye bwe muba mutuwaliriza nnyo tujja agenda ku siteepu eyokusatu siteepu eyokusatu gye tuyita consensus building tuddira abantu abeekawembe mu constituency eyo oba mu kyalo ekyo oba mu luka ogwo aba people power abagundiivu nammwe abeesimbyewo ne mutuula wamu ne muganda naye ndowooza bwe tulaba Vincent Vincent asinze ku kamanda kamanda asinze ku nakyejo oba nakyejo asinze ku muntu yera tutegerese bulungi bwe mutukolera omulimu omulungi ne musigaza ku kifo ekyo omuntu omwawo akakiiko tegajja kwetaaga ate kweyongera ku siteepu eyokuna kitegerese bulungi eyo tugiyita consensus building era olukiiko olwo lujja kuseeseetula abantu muveeyo nga mutugambye nti kakati ku kifo gunne tumaze okukola ki okukaanya olw'okuba ebintu bino biribeera endosti ne ba people biwandwako edduusi era biteekebwamu ekinkumu kyaba people betetujja kubeeraku kugamba nti awo mwakoze buki mwakoze bubi era tusobola okukoba ku siteepu eyo naye eyo siteepu bweneeba egaanye tugenda ku siteepu eyokumeka eyokuna njagala muwulirize bulungi ebintu bino siteepu eyokuna ng'akakiiko gye twagaddewo ye siteepu gye tugamba tweyambisa criteria mwami keeya ne tiimu ye ng'akola ku byadministration ebyakakiiko kano ne ba commissioners abalala bajja kutuula n'olukiiko lwa people power nga mwe bakandidate temukola ki temuliimu olukiiko olwo mu kitundu ekyo batandika okutunuulira criteria nga 20 mwami keeya n'olukiiko lwezaataddewo bwe muba nga mukyali babiri oba basatu mwena temu criteria yetutaddeo temuyinza kuvaamu nga mwenkana
tutunulire kusoka mwe kuba candidate kusibano ali asinga okubera ngaakoleredde people power. Number two, kuba candidate kusibano ali asinga okubera nga muwagizi wa Kyagulanyi. Ekya Kyagulanyi tekiriko okute bago muyinza okuba nga muli basatu naye ngaomulala akyalimu empewo eyokugweno nawa neri. Njagala kubategeeza wano ku kya Kyagulanyi nga presidential candidate tetukirinaako naddala nga tusunsula wano. It is number one. Number two, obuwagizi n'obukozi bw'eri people power. Number three, kwe kulaba gwenga komanda skills zo zituyisaawo. Ekyokuna obuwagizi bw'olina mu baki mu bantu. Ekyokutaano credentials zo obuyigirize bwo oluusi ebiko ebimu biriko obuyigirize n'ebirala criteria erimu ebintu nga 2025 era abakulu bano babirina. Naye kati olwo tugenza kweyo level eyokuna eya criteria gwe candidate muba temuliibo kubanga tubasunsula nese kusunsula nabwe twasunsula Kyagulanyi ng'aline mukulunkunyi ng'aline candidate ye nyininyini munaffe kantinti ng'ali ne mwana Stella omugenzi abakona baali bafunye obululu bungi nnyo mu kalulu akakozeki wabula Kyagulanyi ate yali tafunye kalulu era nga bwomutunuulira mu kiseera ekyo ng'akyali omwana wa ghetto ng'oteekwa ate okumuzza okumujja mu Bobi Wine omufuule Kyagulanyi naye abantu abaaliwo baalaba nga ddala bw'okola value addition kuba memba ba parliament n'obukulembeze bw'eggwanga ate Kyagulanyi kyaddonda ejja kubanga egenze wala n'eggwanga Uganda era olwalo tukirina doubt so basa okutuuka ku ekyo abantu nga bonna bakunyi nabala ne bakitegeera abamu baasigalamu nga bavuganya naye ng'ensi emanyi nti bapeople baagambye wa baagambye wa bwekyali ewa mwingi bwekyali ewa Asumani Asumani yali wa musanvu mu Peking. So bwe tugenda ku criteria tekiri mubeezi ku buwagizi bw'olina kyokka kiri ne ku other factors ezimaze okulisitingibwa abantu bano era bwe tunaasalawoawo kitegeeza nti ku babiri twawudde oba ku basatu twawuddemu akolaki asinga naye singa era wasigalawo abantu babiri nga balabika ne criteria bagiyiseemu ebintu abiri bibalese nga basibaganye mukulu keeya ne banne aba commission ate olwo bajja kutuula bokka babeeko tests ze babayisaamu kambawo ekyokulabirako bwe twali ebugiri waliwo wekyatukana bamukulu besi gye bakyawakana nti ensunsula teyali nnungi naye twaweereza mwami Asumani ne mukyala Namatene nga tebategedde ku NBS bagenda okumala talk ey'oku NBS nga n'abakyala baali bagamba tuwagira mukyala munaffe nga bagamba nti tuleka Asumani agende kimanyi mukitegedde bwe tujja kukozesa kajja kuba kakiiko naye bwe tumala okukola ekyo twa design nze ddaffe nga commission people power si kibiina kyaki as of now nakyo nkiddamu as of what as of now kinasinzira Museveni bwatuzanye kubanga fe bwazanya bwetumuddamu mpaka katumutadde mukaki mukabiga. So eno step esembayo njagala bagamba nti tu design nze gye tuyita people power tewugaba ticket DPS obula okuwa ticket ANT esobola okuwa ticket ebibiina biri registered bijja kukuwa ticket naye eyo people power ng'ekisinde ky'okwenunula ekyaba people abava mu nsonda zonna ejja kuwandako ddusu nakiwuulirize njagala kubategeeza eddusu lyalino people power lyegenda okuwandako erikoze omugundu okuva lwe twava mu reunions okuva lwe twagenda ekyaddondo kubanga people power olubuto twalufunira kyaddondo omwana yazaalirwa busoga bugiri nawa nejjinja twamulaga eri ensi mu Arua ensi yonna omwana nakola ki nazaalirwa eryo ejjenge erize nga lituukaano okutuuka okusalawo nti Kyagulanyi akutebendera terinabeerawo mu Uganda bwe tukuwa eddusu lyaffe netulikuwandako lijja kusala campaign efforts zo by 75% eddusu lyetugenda okukwatako lirimbaliwebo yensonga lwakiekintu kyonna kasakugamba nti mubonna bwe bali
gundi ayambale kofira ngafe gundi atatika kutwala nyebya atadeko ne chakulanyi gundi ayambala bimyofu na ye oyo kutusunsu demo process ya kachiko agenda kufuna jepita endorsement certificate era mwami kaya atandise designinga so mukomeza forms zino bemubanga kutifumuli muli more than two process stage ezezo ezo kusunzo kwa kwenda bambuza na TV mugana kuchiko la mtia bebi yape tukiani semo hiyo ndo zensimwe namu chitege you know stage number one wewe sunsula stage number two bo, newewe simbie wona chi na bo stage number three yeya ya yodilise ya consensus building mtu ulanga we chifundo kusala huo stage number four akachiko katula noru chiko lwa people power stage number five akachiko katula koka Chitake ni kisebunji. Yeah. Leo kukula noru chikola pipa pa. Mwadaba kande tumukola chii. Mm-hmm. Temuwa ayo. Autuwe yambisa criteria jituwa kwa zesa. Akasemba yo. Kwe kugenda. Ate. Akachiko kaso uru kusika lako kade. Kama teka test battle. Test battle yo. Kwetu jimanya. Okusobolo kujamo mtu kwetu waga na kutifejo. Okusinzi na kukodio. Na mani. Ne skills. Zetu batu waga la. Omkule mbeze wawo. Abena zo. Bwetu tiyo kusala mazima na chi. Mazima na chi. So, jakalo kumani sabi kambo biyange, abantu beka wempe. Ngambemaz. Timusobo ndokola step one. Okusonsula. Tugwe, tuwone abantu wana kwa mtu wana noja muwa liliza. Umuna na hizo kumani za kakanti. Ah, nse bwona majaka la genda sima hii. Wabati, bachise people's government. Wabati, au, kutupati tukia ina mbuna hizo wajio. Kwetu sigaza ufula njwa koya agame, tamu ya wamune wa people. Ndaka mtemu, kwetu sigaza ufula njwa koya agame, ndinkola chi? Tamu ya wamune wa people. Ndinkola chi? Tamu ya wamune wa people. Nolu vanyuma, yu kwetu kusumusule, ata na wiku steps zote gete, ni wali wakia kweka. Sika dendi samwe walter mkakuru vega. Yes, na ukanya kwa kwa president. Yes, ndi mkule mzene mbibi ilanga DP. Yes, ndi mkule freedom fighter. Nekati ndi musunsuzi wakachibwa na mkwana kanya wali ya kulonda. No kulonde, sana kulonde wa mpipo pao. Omuka makatumula. E pipo power. Ya kati imbe mori imbo wafe. Olu taro kakwete. Ghetto, coordination teams, nebirala. Kwa wewe buwa kufuna nisibuwa, kachiko kano, na kachiko ka mobilization and coordination, ne training, kachiko kusatu, tuliala ininge amajega. Amajega fukuna, tawali kusura, wabu na tunyueze. Era mutivision yeyo, era kudistrict ya Kampala, era mkonstituense, era parish, the municipalities, while we to sub counties, Mogena Florida, or Chico for Kumina Vitan. If you have Kumi and Soka, Sukuron, what would you say? Government because where you come here? Wabula is aligning a woman to my Yankee but I Bama Mesa Mandi. I take it with two gains, Twagala commands in a city clear. Twagala commands in a city chief, Parola coordination teams, Nayaka Bion, Yankanachi, Nemune. Because they are all principles. Neka tuwa galukumanya, chintukundi, ono your first among equals. Kubachia, ono your first among equals. So, gundi ene likeliko kumi na vita. E kumi ya visoka, nga mwemuli coordinator,
omuandisi mobilizer era ko neko ya din chat owa finance and logistics kumuita treasurer owa media and communication kumuita owa information owa legal affairs owa institutions and youth affairs owa bachala owa informal sector owa baliko obulemu n'abakadde no abo bonna bali ku mobilization na ye okutandika nongwe 10 n'omutuka ku 15 abo bali ku kati ku maanyi ga mukulu keya administration yetukola ngabe byobulon bali banoonya bayiga buwagizi na kuyiga kalulu na kulaba nti batusiza abantu ku polling station ate fa akakiiko akafu kaliwo for vote protection okulaba nga tumaze okuprotectinga akalulu ate tulangiridde abatuufu ba people be bakoze eki basazeewo n'ekyokusatu okutandika embeera engendo tutwala mu kufuna obuyinza kyetumwami besige n'abala kibadde baalemerebwe so njagala bagamba kino ebifo bino ekya elections manager ekya candidates whip njagala mulize ekya candidates whip ekya political intelligence officer ekya security commander n'ekya welfare and entertainment bifo bikulu nnyo omukulembeze yagamba yatusaba.